Welcome to Tamayu's Junior School. At Tamayu's Junior School, our professional teaching staff concentrates on your child and monitors results. Our spacious compound gives your child room to play and be innovative. With a well-furnished library, your child gets first-hand information from well-censored secular and religious books. We care about technology, and that's why your child has full access to computer lessons and online learning. Hygiene and the well-being of your child is priority, and that's why we put much emphasis on how they feed and sleep. Registration is in progress from primary 1 to primary 4. Find us in Chira, Chitichifumba, Mulawa, Wakiso District, or contact us on both calls and WhatsApp 0757-802-211. Trust us with your kids. We are ready to serve you. Alhamdulillah, thumma salatu wassalam على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أما تند مجفقة الله تبارك وتعالى أشات ودوه وانغاز أتسين كنزا ونقوى كويتجو كنيام دينيا في توالو مكساقنو okubategeeza nti ekimu ku mirimu egy'ebbeeyi mu bulamu bwo kwe kuba nti olina w'otuula n'oba kubyongera ku ddiini ne bwe banguyize yaako oba oyongeddeko ne bwe kabakamu ekyo ekimu ku bintu eby'ebbeeyi ebiri mu bulamu bwaffe naye tetukimanyi eduniya etumalawo abatusookawo abalongofu bagezaako tusigira ekifaananyi ky'edduniya nga bwe tatwetaaga era tetulinaako mukwano ate ffe tugifiirako akhira etwetaaga era etulinaako mukwano ate tetugifiirako edduniya ffe gyetukirawo obudde buli kalungi koolina ekakututeko eneggo kyajongera obudde bw'otunira kasikiini koolina kati ku myaka 14 nasike wayina kiki ekikasesa ebbudde duniya ekulaga nti tetulina kakwate naye ffe tugifiirako kati amannyo galimu seminti agaali amalamu gonna n'amala ne bagakuula yali omwana omuwala omubalagavu ayiise figa face kiki ekibimazeewo duniya naye yakyajongera obudde tekwagala omu ku batusookawo abalongoofu yali atusigira ekifaananyi atugamba nti tekulinaako na mukwano ekugjako birungi byokka akhira egenda otuwa buli kalungi terikujjako akhira kukuwa buli kalungi kewetaaga akadde kayo tubala katono newebeera jjuma yokka imaamu n'awanvu yabatononera obudde si bakugu baba bajja waabo tugenda kukola akhira tujongere ku kadde yegenda okuwa ebirungi kyategeeza allah bali batuwadde jjana we wali ebirungi naye eduniya yo terina kalungi kekulekera abadan yalina akayinda akalungi nga kakyali kalungi allah tabaraka wataala yawukana omuntu atuuka ekiseera nga bwaseka ngaatabanga akaaba olw'emyaka okuseka obusesi ngolozi afunye bizibu so mu buto wabangawo enjawulo wakati w'okukaaba n'okuseka omulimu gw'edduniya kusomboolako buli kalungi koolina njagadde obugambo bwe tubutandike nabwo okulaga nti buli kyetwetaaga ekirungi kiri eri wasemba wama hadhihi lhayaatu dduniya illa lahu walaibe wa inna ddaara al akhirata lahiya lhayawan law kaanu yaalamuun allah naatugamba nti buno obulamu bwedduniya just muzannyo comed drama nga bulabe bazanya firimu nti afudde aba afudde oli gwe bayita nazanya ngaomuzeeyi ngaalina n'envi naye abazirina bwe bulamu bw'edduniya
ngabula ibabizanyawo teriba riyo nobulamu bwedduniya si riyo natugamba nti riyo life wa inna dara al akhira lahiya al hayawan obulamu obuli riyo buli eri tebuli wano ono feke eyadde omuvubuka juzi mu myaka 10 emabega kati omutunulako ng'obuvubuka bunoonyeza kusala nnyo nviiri kwesaaba nnyo bizigo kugiragiragira nagatagatemba baana bange waliwo emyaka gyotuukamu bw'otunula mu ndabirwamu ngaoza si yeggwe nga weekanga n'okwekanga nogikisa nogisa kusajide nolaba balinankani n'otegerekako naye nga kyekulaga kyekituufu era obuwali obuto obwamwekuba bifaananyi bukaseera kwekuba bifaananyi bukaseera kwekuba bifaananyi bagayo omukazi omukulu abyekuba ye kenyini bwe yeetunulaku bwati yeetya tayisobola byekubayo alabika bubi niye obuto obulwagira bwati alaba kyekyo naye obulamu bwe bamulaga buli feke after 10 years kirala nnyo nga bagamba nti yeye oyinza n'okuwakana kale njagadde ttandike n'ekifaananyi ekyo kitubeeremu mitima nga situnagenda mu kitabo tuli mu kitabu talaq ekimu ku bitabo ebitali byangu byakutegeera kiri complicated kubanga kitambulira mu laifu yaffe fenna kabe hafidhul quran kabe nga alina amadiguli ameka ebintu bya talaq ewaka kyangu nnyo okugwawo olw'ensonga nti omuntu gwe tugenda okuwa Maryam Hafisa omuntu gwe tugenda okuwa Maimuna Sauda timwakula naye buli omu alina karakita zezize ebi oluusi zigaana okugatta nga kirina kuyiika oluusi tulemererwa zeegumiikiriza nga zirina kukola kirina kukola ki kuyiika naye wano waliwo ebigambo byetulina okusooka okwawula ekitabo kino tugenda kigenda mpola tekiba nga bitabo birala byetuze tuyitamu tugenda bwe tuddako emabega tulina khulu kweyambulula eyo programu Allah yagikwata nagisa mu mikono gy'omukyala netuba ne talaq talaka bakigandawaza eyo programu Allah nagikwata nagisa mu mikono gy'omwami ezo programu ebbiri buli omu erina weeri si taata we si maama we si seeka we si imaamu we si oli eyamukuza gaadiyani we talaka eri mikono gya mwami era ne bwaba agenze mba masheikh bamuyambako kumuwa ku magezi tebamusalirawo khulu okweyambulula kuli mikono gya mukyala ne waba agenze mba masheikh bamuyambako kumuwa ku magezi so simusalirawo decision eba yiye kyoba kangende maaso ne munnange oba kankiyiwe si nyina si kitaawe si brother we ebyo tyo gaadiyani wange ye yamperera kunkuza kyasalawo kyengene nakyo nedda lwaki kiriwo ekityo anti mekiro mu ttumbi mu bedroom mubayo babiri kati ffe situmanyi payini gyobeerako eyo tetumanyi buzito bwa bizibu by'oyitamu nga muli eyo babiri kati nga tukusalyawo tuti tukulaba wano zeeyo nyiridde alhamdulillah kanzu ngolole bulungi suuti yeeyo tetumanyi byemuyitamu babiri eyo kyova olaba decision eri fayino busiraamu bujeekera gwe si taata si maama si brother si sister kubanga bonna teri abeerayo eyo ebyo nno Allah tabaraka wataala yabituteerawo taisiran kutwanguyiza bulamu yuridu llahu bikum lyusra wala yuridu bikum lusir kubanga Allah atwagaliza nnyo obwangu tatwagaliza buzibu abadan tayagala osange buzibu mu dduniya mu laifu
ayagala you to enjoy the life akyagala myaka gyo gyakivubuko ginyumirwe ozimbye kayumba kwena kamoto kahumbire ku nyumba yosule mungu ine mirembe nimekusua kutebuke ayagala omire obulamu eddiini ekwanguyire kyovulaba naatekawo okweyambulula kwomukyala naatekawo n'ettalaka y'omwami lwaki oluusi omu ku babiri ayinza okulaba nga obufumbo bwe bwalimu buli oke era nga buli nomo naye nga ye munna ate ali ku tochers kubanga tetwakula fena kyekimu kigambo ekyokulabira kutubeera mu hijja nga tuli ku tawaafu omusajja omurasha nakusaako omukono naye nga gwewulira ofa naye nga yalaba kirinomo jukiraba ebifuba bwe biti bibambaafu ate nasula naye abasajja bali gwe munene muzibu ate ositula ebyuma atuuza wano olukokola nga gwewulira olaama nakubuuza nga kantu katini nyaako tubeera mu bufumbo obumu ng'omu ku babiri awulira afa ng'omulala alaba kirinomo era musanyufu omu ku babiri kyovulaba kutwanguyiza buli omu namuwa kawindo wayitira oba nga gwe omwami gwolabanga ebintu ebiri abunomo ng'ate alaba birinomo wakubatalaka omukyala ye bw'alabanga wallahi ebintu biri abunomo ye munna alaba kiryoke nibamuwakholo tulaba tekirina mukisanyu kusobola okweyambulula buli omu ayina kawindo wafulumira tetulinga bibiina biri birala tekasita abakusiba empeta tulina gyolaga owempeta newaffe wadde bakuwowera makka kukaaba sekasudais kasita kigiragira bwekite busira mbuga nti abatwe timuli mirembe halas katuyina ekugamba obwo bubiri bwakwetegereza buli kamu allah yakwata powers nazigaba omukyala alina powers wakawo seeba asobola okusalawo nti obufumu tebukyasagenda mu maaso zikweyambuludde n'omwami naye alina powers ezo buli otwogera ku bigambo by'okwawukana mujjamu akanyukuta akalala oba akagambo akalala edda piriyodi ebintu bino bitabula busanga oli musajja namusaba idda tajimpa akati nze nkola eki namusaba idda kumba ategeeza talaka edda ye piriyodi omukyala gyatuula kava mu bufumbo bwababaamu alioka ayingira obupya gye bayita edda era ye ebaawo nga bufumaze twawukanye nkweyambuludde ssebo tokyalibaze awo otandika okubala piriyodi eyo oba nnyabo nkutadde tokyali mukyala wange wetandika okubala piriyodi eyo gyebatayidda tulina obyawula khulo kirala palak kirala idda kirala era buli kimu kina amateeka يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وقناك قبل تلك من يكجد كوني بريود ومشالا ينا نغفن بفنب وباب فردم مكاويندو كاكو يامبولا خلو أين إدى بريود جاتورا نغتن نفن بلا ولالا ومشالا وباب فن بفنب نغفيديو مويندو إيا تلك era ayina edda gyatuula nga talinafumbira walala omukyala ababa mubufumbo nga bayafa nga kawindo mwayise mwami yanfaako ayina edda gyalina okutuula kulwaki omukyala ye ayina omwami ye tayina omukyala yayina kubanga omukyala factory bamuweeserezaamu products zaffe nga bwogaa nti bekeri tukubiramu emigaati gyaffe netugifulumya si kulwanga bekeri eyo kampani entala egitwala nga mukyalimu emigaati gyaffe egya kampani nebadde egikozesa
tulina okusooka okulinda piriyodi ne tukakasa nti emigaati yonna mu kampani temukyali kati bana bagiguza abapya batandika ogikozesa. Mbaweyo ekigambo kimu, nze I'm a radio presenter by professional, alhamdulillah. Ekimu ku bintu by'omuntu awaana ku ba radio presenters kwe kujja ku rediyemu ne bakutwala ewalala. Jukira nti mu mateeka ga radio presenter buli luvannyuma dakiika 7-10 oddamu n'otuulira erinnya lya radio frequency moto muli ku street iki sawa mmeka dakiika mmeka gwe gwani olinaani muli ku programu ki. Ebyo byonna nga webyongedde kiba kikwate wano. Emikisa gy'okwogera leediyo eri gye wava ng'ate bakuleese ku ndala giba waggulu kubanga oba wabikwata. Era ffe tugabuge nti oli ku Radio Pearl FM 17.9 ekkula ly'omuntu wa bulijjo. Ekyo kiriba muli n'otakyogera kiyinza n'okugobya ku mulimu. Naye nagenda okkebera nga baakabba ne waffe mu khataaba mu kusoma kutuba ku lwokutaano ne baakabba. Kubanga nabuuza lwaki nno biddamu nti anti waliwo abadde anyolanyola leediyo ye nagwa ku sitesoni eyo nawulira nga oyogera ebigobo byobuvunaanyizibwa naye tamanyi leediyo ki gwe nawe takumanyi gwe gwani ne gw'oli nayo gesiti tamumanyi kyolina obiddamu. Kumbe ono asoma kutuba wano ku lwokutaano olw'okuba bwe tubatandika kutuba wabawo balala waliwo abatwegattako abapya oluvannyuma dakiika 7-10 bamugaddamu otubuulire nti bana ekutuba yaffe ey'olwaleero twogera kugondera abakadde ababiri ne bali abazze abapya bamanye kutuba gye tuliko bakibbeeni waffe kyola nabbi sallallahu alayhi wa sallam mu mass communication teyenkanika bano byonna mass communication gwe balina wa mutume sallallahu alayhi wa sallam gye bamujja ne bamwegazanyizaamu ne balannamya ne bakuba dayagulamuzi ne balaga ebigambo birayi mwanange zinasoma mass communication emirundi ebiri wa nabbi sallallahu alayhi wa sallama n'owaba maguru meeru lakini otugamba maguru meeru nga bali kuwooli sallallahu alayhi wa sallama gwe bamunyunguza ninga nti nikyenjagadde wano kyekirwa presenter nga bamukyusiza ku radio ne mutwala ku station endala asanga obuzibu era abasooka kumuteekawo n'ayimba biyimbe asobole okusiimuula mubiri ateekemu ebipya naye singa bamuleeta buleesi n'atuula ajja mu ddakiika 12 ajja kwogera eri yava kubanga kiba kyekiri mu bwongo. Allah n'ateekawo aidda omukyala piriyodi gy'alina okutuula okuva mu bufumbo obukadde okgenda mu bupya si kulwanga mubaddemu olubuto lwono abalongo boono najja ate ayingira eri nabazaalira enyoza weeri kumbe beeno kaleka bulungi aidda ye piriyodi omukyala gy'atuula buli wonna omukyala wonna waagenda ofulumira mu bufumbo ayina piriyodi gy'atuula eyo piriyodi erina amateeka gagifuga tayogerezebwa abadan takizwa kwogerezebwa. Katulaba olaba omukyala amaze okufiirwa bba tagenda kudda naye tokizwa kumwogereza ate butya bano abakwana bakabende yovaayo musajja mwavu nja kutwala mu America nja kufunira visa ye UK ono omusajja afudde ffenna twamuziise tagenda kukomawo wano bakuganya omwogereza. Naye butya omukyala omufumu bajamaani tekakutandanga mu bulamu wo n'olyazaamanya musajja munno ng'omalamu ekitiibwa ng'osekeeterera mukyala w'obugambogambo oba osaaga oba ali sirias mulebeeko muveeko abaana abawala batali bafumbo bajjudde awo aboono neffe bakubuuza kimu teri abba mu kifulukwa gwani yagamba nti waliyo omubbi abba mu kifulukwa ezinyumba ensibe ezirimu bagenda kifuluka bakyagazaki ezo ngombo z'abaseegu
toka kutandanga nokakkanya omwami oyo ekitiibwa kye. Yebuuza kakati mu bakyala bo nerabye mu wange, gwamanyi nti nze ndi bba, anjagaza ki? Abaana bawala bajjudde. Nkugambye olaba baganye kukwana mukyala, kwogereza mukyala nga piriyodi eyo tennaggwako gye baamuwa. Baganye, Allah atugaana. Butya ate ali mu bufumbo atudde entende, ali mu kuweereza egyamusayiningisa. Banga club yamusayininga gyagikubira eriigi era adde akyakoze bulungi n'ebikopo weebiri bisatu biina biri awo. Kati mubona wali batanaa kusayiningibwa ate nga talina yinjale neemu tanasambako muliigi yenna imaso zonna namu bulungi kindi yogereza oyo. Niyo noluusi alimu nezisiza alimu naki ebintu by'abasajja nabyo bikwewuunyisa. Twala bali akagamba kokuna twakugira busatu, tuyina kholo, tuyina talaq, tuyina idda. Kati wali akokuna kebeta al ihdad, bulo n'obugambo businga bukwata ku bakyala. Al ihdad, al ihdad tarki zina, omukyala okuleka okwewunda. Al ihdad tarki zina, omukyala okuleka ebyo azina ebyokwewunda. Waliyo obusiraamu bwe butuuka ne bugamba omukyala ebikomo ebyokumatu mu bulago mikono byonna jjako teeka wansi, teri kuwandika ku maaso, teri kuyiwako pawuda. Kibeta al ihdad, okuleka ebyokwewunda. Eryo nno teeka kulu nnyo. Eryo likola ddi? Ng'omukyala yafiiriddwa wowe wuweeka we yasiima mu bangi. Omukyala bwaba afiiriddwa bba, pini zivaamu matu mu nnyindo, ebikomo by'omuwendo mu bulago bivaamu, okumala ebbanga lya myezi ena n'ennaku kkumi. Emyezi ena nnaku takoterekako necklace, tawandikako face, tatekako powder, tatekako eye pencil, okumala emyezi ena n'ennaku kkumi. Teyeekuba bimuli ebya hina ku mikono mu kifuba. Era singa ate baafa kubanga amaze obyekuba, kubanga si byangu byakuutako, abibike, ayambala bibike byonna bisabike emikulabike. Naye ka mbabuliyo baana bange, mugenda okuziika Haji n'okulaga nnamwandu omu ku bannamwandu nga yeemyusiza omumwa gwonna mumyufu tudde awo. Kati oyo ali saidi eno yinnamwandu omu ku bannamwandu nti oyo nti n'obuuza obudde obuwandikako naabujewa, tadeka ekikalamu ekimyufu ng'amema bumemi bw'ati yenna amema, atudde wali maiti ya bba amema. Era kyolaba mbaga nti aleka badde ku mission yemutta omunna akufuddeko. Kati daba bw'otunula ojjawo obudde obunywera. Al ihdad tarki zina, ne bannange nabbi yayawukana sallallahu alaihi wasallam yali musomesa nnyo sallallahu alaihi wasallam. Na dira omukyalo okubanga afiiriddwa abantu b'oluganda lw'abalala nga kitaawe, nnyina, omwana we, abalala bali close namwe ennaku ssatu, ate bba namwe myezi ena n'ennaku kkumi. Afiiriddwa bano maama we, taata we, aleka ebyokwewunda nnaku ssatu, aleka ebyokwewunda ennaku ssatu. Yayinza okuleka obireke ninaabanga tajjeemu nekeleesi ye, tajjeemu ki, naye omwami byonna bivaamu ne bidda wali, tujja kubizaamu kungubagira mwami. Lwaki nabbi sallallahu alaihi wasallam yagabira abakyala ennaku ssatu ku b'enganda abalala baali bakosa babba baabwe? Ne mukazi tajja gwe mange tannaweza na wikisi bbiri mu ttaka ngonzizamu ebyo,
Chitange tandana kuweza wiki namba mutaka. Ngonziza mwebio, umana wange tandaweza na wiki. Ngabami bakosewa. Nafayo kunsonge yu sallallahu alayhi wa sallama, nafumia statement. Yes. Bezigu wako gendo mkwende tukole bila, tunukuzala bala, tunazala umoje ya fude. Abami balinga bakosewa, anti musajja gwe ba mukunsonyi. Kale linda kumange awezo mwezi muchi. Mutaka ne yanzala tanaweza na wiki na kwezi satu okujja Kongo mwami ayagadde omwongera nibwo busirambu mwa satu ataba bali close tata mama n'omwana bamwirake satu yo mwami twamulabye bamugabidde ezize atijo katagenda nakudda ye miezi nane na kukumi. Nee, ekigabisa omukyala nga bafu de bangere yonna mulimu ebintu bingi. Mubyo okungubagira ba. Mubyo okukebera factory obeeri okke. Temukyali mu migati y'abali abadde bakoleramu. Temukyali mu products z'abali abadde bafumbira mu products zaabwe nga mubaweeseza. Ebigambo birabi? Naam. Waliwo akantu wano kutusinga okuyisa akamaaso. Abantu abamu abaami bwobanga ofunye omukyala kendeeza speedi olubeerera speedi ya mutawana hata nomukuvuga emmoroka speedi ya mutawana ne mu decision making ekutomeza. Bantu bangi bafunye accidents mu bulamu ekitali za mmotoka mu birala mu nkola y'emirimu naki lwakusalawo mangu. Ensonga yokufuna omwami n'omukyala kasipidi kalina okuviira mu ddala olw'ensonga bulamu buwanvu oyinza okwogera kwana n'emyaka abiri kwasatu kwana okuwasa omukyala okwowa omukyala si kukyala kubanga omuntu yazze otukyalira mudakiika ntoni banayimbalabyeko ayinza okuba yazze kumalawo sawa bbiri naye embeera n'agiraga nti eddakiika 15 zibamala mbalabyeko n'omugaala okufumba kwe buli tumaze obbawo owera kiyiwawo Allahu akbar byoyina okuyitamu okiyiwewo kwegendereza speedi mbi khuliqa al insanu min hajal obutonde bw'omwana adamu mupakusi okupakuka ate nga al hajala min ashaitan ebintu by'okupakuka bivya bya shaitan yepakuka spi obwangu n'okupakuka si kyekimu kubanga bamba bitabika obwangu kirala n'okupakuka kirala obwangu kwekola ebintu n'obitereeza mu kaseera akafunda ate okupakuka kwekukola ebintu n'obyolona mu kaseera akafunda yoyinona bwonoonyi obwangu kutereeza bintu mu kaseera ketusuubira namu na mkwano gwaffe omumu kubiwa mabuloka abumba buloka zino okubumba block kati batisa n'omwami mwagira mbu nkolera buloka banza ali 13 sijukira namugamba ku sande kumakya nti kale kati bajja okusala solati subuhi bamala mvuka mifo kyogenda okuba buloka atudde wali mukusoma kulani mwami yagaya ntiyo mvuko ono yachukuliwa chukula kitu atesezana nakati ude umusana kugenda kuvayo na asirika yaraba kiganye na mugaya soko je tuwa bitu ateseza nazimaze wanji nazimaze da batesa kuzitandika nga subuhi wedde yatandika kumukago gwekiro subuhi egenda okutuuka nga mugaya ninze sente za egenda kwebaka okukola ebintu mu bwangu n'obitereeza bwe bayita obwangu okukola ekintu mu kaseera kafunda nga kitedde kola bulungi omulimu gwe tigonsibye yagenda kuwummulako kwebaka kati yafunayo ne munne omu bekiro ne wa ono n'agendawo ku saiti nga baazimaze dda bwe bayita obwangu naye okupakuka kwonoona bwonoonyi
Kati badde lwaki ndeeta ensonga eno? Twalaba wano nti Allah tabaraka wataala yatonda sisitimu y'omukyala munda omwo yanjawulo nnyo ku yaffe. Ne tusiga ekifaananyi ekirina okusikayo ekintu ekyo. Abalina ku mmotoka bw'oteekamu ffene ng'ayengedde nam ekuba akasukaaki akawoo ka ffene, ne bwe bamugyamu kalusigala kakyalimu, katwala ebbanga okuggwamu. Allah n'akola omukyala ng'obufumbo buli mwava asigaza spams ezimu zisigalamu zikyalimu obuufu bw'omwami oli. Piriyodi zizino zezijja zibunazaamu buli mwezi, buli mwezi okumala emyezi emeka? Naye ebyokupakukapakuka mulabye enankani wiiki emu bbiri bawooye emikisa gy'okuzaala omwana ng'aliko obuufu obufaanana gye yava giba waggulu, ate era mu bufumbo bufe mbu mukazi yaddayo eri. Naye nga mukazi wattaddangayo guwa mwanguyira. Ako nkalabidde emyaka egisoba mu abiri nga bavunaana omwami okukola omukyalo ono okuba nti yaddayo kukeri n'akolayo embaliga ng'ate yali yavaayo, kumbe ono yamwanguyira ng'omwana gwe bazzaako adda kuba ly abeeri afaana n'abaana b'eri afaana n'omusajja w'eri gye baava. Kumbe tebaalinda mu piriyodi eyo. Allah yatukola atumanyi. Ezo piriyodi z'omukyala zino zinaazaamu obufu bw'oli, kubanga omwami bw'agenda eri omukyala alina products zamuteeka mu nezimbeera, oba zinaagasa oba tunaafunamu ebitufunye oba tetufune muzibeero n'enkya neruli neruli. Kati obuufu obwo bunaazibwamu piriyodi za mukyala. Wandigee nti omusajja afudde tagenda nakuludda, okimwesa emyezi ena nenaku kumi kiki? Programu mpanvu eri awo, mpanvu. Tufune omuntu tugende omutwala mu kirabu endala ng'ali okke, bakazi batu bangi bakuba emiggo n'obufumbo bupya ne bufa nti alabika yakola ki? Kubanga omwana yenna afaanana kitabo w'abali abaana abeeri. Obuufu nga bujja ffene mu mmotoka ne musigiramu akawoowo ali n'otuzaamu ebyennyanja olwo ne gujabagira, n'emikisi nga akawoowo nekuwa akalala kubanga kali kakyalimu tekannaggwamu. Yoyo Allah ffe tabaraka wa taala yatukola atumanyi era atutegeera. Ezo ebigambo bina tubikoonyeeko wano, bigenda kujja mu kitabo nga tusoma tusooke tubifune. Khulu, obuyinza buli mikono gya mukyala, bwalaba tekimukolera mwami mweyambuludde. Awo twasomawo era waliwo amateeka agafugawo. Attalaq wetuli, awo obuyinza buli mikono gya mwami, si kitaawe si nyina. Kaakati noleeta idda eperiod ekiseera ebbanga, idda ya mukyala yekka, omwami talina idda. Omwami waba afiridde omukyala we ye talina idda, kubanga era ne we yandibadde tafudde asobola n'okuwa ngo n'owaali, ne we yandibadde tafudde asobola okuwa owango n'akola ki waali. Kati ate lwaki oli bwafa ate mbw ataatuulawo naye? Kiki nkyakungubagira mukyala wange yafa. Era ekimu ku bintu by'omutawaana mu bulamu bw'omusajja kwe kufiirwa omukyala we ng'adde ayina omu. Kitawanya nnyo omwami, obanga obadde olina basuka kuomu kaleko naye ngaobadde olina omu n'akufaako, otegerera lwaki obusiraamu bwatukkiriza okuba n'abasuka kuomu. Ekisooka ofuka stranded mpowe banaaga omusajja naye talinze ku munne yakafa mangu agwawooyo omulala, ekyo nekikusiba n'osokodde ebbali. Katulugira nti ha naye bwenna alwawo ennyo tebagenda omukazi oli yali yandoga, bwenna kiwanvu yennyo jage omukazi yali yandoga, ate n'ofuna ekyo nakyo kati n'obeera bw'oti. Bw'oteekamu supiidi ogenze kutomera
kubanga ba mafia mwe bali mu kibuga muli ba mafia mwanange. Ayambala hijabu ati nategera cruising empologoma enkadde. Bana abawala ba mafia bategera ku mizikiti madalasa kubanga empologoma bwegende ekaddiwa batakyasula misinde egyo yagoba yegenda cruise kubanga buli nsolo yonna egenda n'erya erina okujja n'okunywa amazzi tojja kulya nga tonywedde. Etegera kuki? Tekyasula misinde ani tunse n'egyo emisinde emingi ziri envubuka zezisula okugoba n'aba mafia abamu ateekako hijabu ate tumujja okusaala muna okujja okusaala ng'agomba ku muzikiti aki ategera ku muzikiti ng'empologoma enkadde kati munanga ze mu darasa balaba hijabu n'eddarasa nakino obujumbize naweza tufunye omuntu kumbe otwala gonya sala tusaasira erapi sigambye nti bonna bajja ku muzikiti bategerawo butegeezi naye okwegendereza omwami talina edda y'obusiraamu bwamuta wayagalira wafunira omukyala oba onamufuddeko oba oli gyali oba gye bali babiri oba basatu olugiruggule ensonga eyokuna al ihdad gye tulabye al ihdad okuleka okwewunda okwewunda kuli ku mukyala aziina kitegeeza byakwewunda ebyokwewunda allah tabaraka wataala yakola omukyala namu ebyokwewunda bya miteeka ebiri waliwo ebyokwewunda ebyamukulirako ku mubiri gwe nga byakwewunda bye nga mukifuba nga bbaaka ye n'ebirala ebyakwewunda bye byamukulirako then wabawo omuteeka ogwokubiri ebyongerwako ku mubiri ng'ebikomo ng'obuwunga bwe basiga mu feesi obukalamukalamu ebyo byo byongerwako buki bwongerwa naye nga alina ebyokwewunda bimuteeka emeka ebyokwewunda ebyamukulirako ku mubiri tebikkirizibwa kulabibwa kabe nnyina kabe kitaawe ebyokwewunda ebyamukulirako ku mubiri tebikkirizibwa kulabwako okujjako aliba amaze omufuula mukyala we mu mateeka then ebyokwewunda ebyongerwako byo bikkirizibwa okulabibwako abamu nga bba nga kitaawe brothers bebo babirabo ebyokwewunda ebiteekebwako obuteekebwa nga ebikomo ebyomuwendo obukalamukalamu naki n'ebiri ebyamukulirako ebya bbeeyi era kyola bagaana omukyala okuyonseza mu lujjudde kubanga ekyo ekifo ekikozesebwa mu kuyonsa kifo kye kyakwewunda kye kya bbeeyi kyekimalagala bwago niwa niwa fumunayi tebafaayo mu takisi mu paaka atuulawo mu katale nayonsa omwana we bulungi ekyo kikyamu nfaawo genda ofune akafo weekwe kumala okuyonsa omwana tebamuyonseza mu bantu okujjako nga waliwo mwami wo nababo hata nimbakyala banne tebamuyonsezayo omwana kubanga ate omukyala watabu nnyo ku mukyala munne mukyala kulaba ku mukyala munne nga yakula bulungi mukwatibwa ensaalwa mukwatirwa ekiiso esooka lowooza ogera kubba musajja we kati nze bazi wange mumanya agwirana n'amalala bakono bo bamutawaana ku bakyala bannaabwe ate ye omwami talina buzibu na mukyala tamukwatibwa nsaalwa wabula bamwagala bwagazi naye mukyala munne figa singa efa singa oba bamutomera oba buda singa emukuba oba ku lwaki yalowooza oyinza omubbira ki ate munanga ebyo ate mu bisolo biri mu nsajja ensolo ensajja okulaba ku nsajja ginaayo lutalo yakunzibira bakazi bange ate mu bantu ate nekidde eri omukyala tabira kulaba ku mukyala munne alabika bulungi muyinza omusimba eriiso n'alizayo waggulu ku mutwe n'alizayo ku bigere n'alizayo ku mutwe n'alizayo ku bigere yeyita kyono abala tumalirewo basajja naye nga n'oluusi musajja we tamumanyi nako tagenda kumusisinkana era singa abakyala bamanya ensonga eyo
ate bandibadde beekengera nnyo bakyala bannaabwe nga tebabalaga figa zaabwe nakikula kyabwe n'okuyonsa omwana mubo kubanga bo bakyeraliikirira nnyo nnyo ng'ennume bweraliikirira nnume ginnaayo hatta ne mu buto ebisolosolo ebimu bwe kigenda nkirabo nga bazadde obwana nga mulimu obulumi nga kibutta bonna bajja kuntawanya nga bakuze ku bakazi bange abalundako ku bumyu nalundako obumyu edda mu primary mulina obukebera nemujjawo obusajja nemubukweka enennume egenda kubutta sina gatunkana bano mu bukulu ebutuga bunviire nga bukyali kubanga buno buto bunafu kyasobola bumega nga bukyali buto bunafu bwe linaakula okweriga nalyo egatta wano emimira eti ekyo ate mu bantu kiri nnyo muki eraba n'omuwala omuto namweke nga myaka mwenda aga ti oyo ajja kuba mubalagavu oyo bamwerinde omukyala omukyala munne wamutawaana nnyo ye amulengeramu kubba kiki ba kati ebyokwewunda ebyo ebyongerwako kibaita al ihdad kubanga byo bigibwako abireke tabisaako naye biri ebyazaalibwa naye ebyamutonderwako ebyamukulirako ebyo tebikwatwako biihinihi tabaraka wataala zensonga enya zisobodde okukonako olwaleero nga insha allahu ekyejja tujja kusimbula mu kitabo tweyongereyo tuli mu kitabo mwennyini naye ensonga ezimu sana kusoka kujjayo netuzitegeera katugende mubibuuzo insha allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imam ono abuuza nti civil marriage ey'omu kkooti obusiraamu bugikkiriza? Nedda ey'obusiraamu gye bukkiriza nemuloka mugenda mwezo bugikkiriza naye teri halaal nti gye mujja okukola yokka mutambuze obufumbo. Nedda mulina okukola eyaba masheikh eya masjid oba eyabawalimu oba eya Quran bwe mumala nemukola neziri kuaba abagadde empapula ezo ne marriage certificate ezo nga bwozirabayo okusooka tezaaliwo divorce certificate marriage certificate byajja oluvannyuma lw'okuba nti ensi yagendamu obuyaaye naye si byaliwo edda era kati wotegera nti obuyaaye bungi omukyala gwe baatedde emyaka 10 bwomuwoowa nga bavaayo nti obbye omukazi wange kwe kuteekawo divorce nti twayawukana dda nepapula luluno olw'obuyaaye kati bwe tumala okuwoowa nga bazisayininga marriage certificate oba bamala okwawukana nga bazisayininga divorce certificate kubanga mulimu obuyaaye obwayingiramu kati nani civil servant marijani civil marriage civil marriage tena buzibu naye ffe gyetubala yeyaffe y'obusiraamu kasita mugimala oba mugenze mweyo civil marriage oba tegimugigenze situbalinaako obuzibu oba mulina marriage certificate oba temulina situbalinaako obuzibu naye tetuyinza kukulirayinga ku civil marriage yokka. Nedda nam onagamba nti omutwala mulwatya akola tawafu ngeno bwasoma Quran nga tasoma duwa ezisomebwawo ekyo kintu kirungi nnyo okukola tawafu ngaosoma Quran alkarim kintu kirungi nnyo okukola tawafu tewaliwo nnyo duwa ziriwo zamanyika okujjako rabbana atina fi dduniya hasana wafi lakhirati hasanatan waqina adhaba nnaar wakati wa rukunu lyaman ni alhajaru laswad ewasinga okuba akavuya ennyo n'okunyiga eyo yasinga okunywera kuva ku nabbi sala sallam ewasigadde wonna osaba byoyagala gwe nga gwe bw'osalawo okusoma Quran kintu kirungi nnyo era kyekimu neswafa ne marwa kirinjukira omuntu aliko okuswafa ne marwa nesoma suratu lhajji tugenda bwe tudda nesoma suratu lhajji papula 5 nali ne sisita wange omu amuyambako nali namaze dda emikono ye tannakola tekina buzibu kikkirizibwa kusoma Quran alkarim mu bifo ebyo naye lwakuba wenogisoma ne tadabburu
tadabula ino amakulu ngofumitiza amakulu kiba kitegeeza okwetula kaba nga busoma Quran nga tekuliko mujjuzo kubanga kuliko mujjuzo tosobola akagere bakalinye kagala kwabika mbu atoli mukusoma Quran tawafu iwe bejjudde tebakulagana na banene banyiga omunene naye buuza olubuto lwajira ngejjudde bulungi bweti eba nzibu nnyo bana tawafu esobola okujjula ne bakutambuza kumpi half y'omulundi nga tokonye ku ttaka ebigere biri mu bbanka ene nga yo ibada egenda maaso genda bugenzi maaso ndanago ku mulundi tugubala ne bakutambuza half omulundi nga tokonye kigere ku ttaka kyola ye yajiita jihadi y'abakyala fugina okuva ku tawafu ng'ofanagana ng'olugoye lwakutene bakunyako buli wamu n'akanyama nga basanze jjudde nga buli wamu wakuluma era abasinga mulina okupana dextra mulina okupana dextra njagala origino sagala bino ebyanaga ng'omubiri gugwawo okwetulula kaba si ibada yakusaaga nga bwebisuubira bwetuwogeramu wetulula kaba emirundi musanvu wetulula kaba osaaga nga yatabuse ng'omujjuzo mungi ogyetolera essaawa emu n'ekitundu ate tewuzo tena kutoloka kubanga gyetumalize emirundi musanvu waliwera akeezi naye njagala onsiigire wuzu y'omuntu gwe banyiga n'atuka n'okuba nga talinnya ku ttaka agyekakasa eyo kubanga okwetolola kaba kulinga sala wuzuka kwa kulizo wuzuka kwa kulizo akakwa kulizo mu ibada bategeeza ekintu nga tekyawukana ibada eyo mpaka lweggwa akakwa kulizo n'empagi byawukana akakwa kulizo kyekintu ekitava mu ibada wekiviiramu wefiira kati wuzu mu swala ne oba obadde obuzayolaaka emu neyokuggwako wokyalina eswala kubanga akakwa kulizo tekawukana ibada okuva lwetandika mpaka lwekola ki lweggwa ate empagi evaamu kati alifaata mpagi naye buli kaseera tusoma alifaata era kasogamba gali magdhubi alaihim wala dhaamin ng'ewedde empagi ng'ewedde nga tugenda ku birala naye buliwoga nti ako kakwa kulizo mu ibada manya tekafuluma kati nga wuzu kakwa kulizo mu sala ekibula kakwa kulizo mu sala so sinatandise ntunudde mu kibula kati ntunudde eno efudde webyawukanira wakati w'empagi n'akakwakulizo akakwakulizo tekafuluma okwambala satr el aura okubika obwereere kati ngaffe abaamiine wakati w'ekkundira maviivi singa wewebikula eswala eba efudde kakulizo kavuddemu muswala naye empagi efuluma ne tukoma ne tugisanga ku laka endala ne tugiyitako ne tugenda ku birala naye akakwakulizo oba muhijja kasobaga nti kano kakwakulizo muhijja tekafulumamu mpaka ngewedde kakwakulizo mukusiiba tekafulumamu mpaka ngekoze eki empagi yegenda nekomawo oluusi nejja lumu netadda kati okwetolola kaba owuzu kakwakulizo naye nga bumanya amateeka g'obusiraamu mutuuka mu kwetolola kaba nze bagamba mbagana naliko nakulembera emikolo gya hijja alhamdulillah hijja 20 sabala zikirize olina abantu 48 oli omu kuliko omwakubi akaba nti wuzu egenze tumuveeko omutwale mu wuzu tuyinza mutuma agenda afune wuzu agenda kubula n'omugana nti va ku saketi wano wetwetololera genda ofune wuzu kiyinza okutwalira wiiki namba nga tuddangayo kumulaba ng'asula eyo yabula era kyetukola kyekiruwa ajjuza bujjuza mirundi bwetutuuka okusala n'atayamamaawo wetuli kubanga tuyinza kugamba nti bano kambaleke wano ntwala ono tebamanyi kibagenda kukola nabo tebamanyi kibagenda kuzzaako
ate naye omugana nti agende yekka yebanange makka nga yajjudde okuvaawo wennyini wetuli agenda otuuke wali wuzu kinza omwetagisa 2 hours kiki ngenda kufuna wuzu 2 hours ate nga kugatena okubula sheikh waffe sheikh Fauzan nagamba nti okusinzira ku mirembe bwe giri n'omujjuzo mumuleke amaleyo bwe tuka okusalira ka kibaita okwetolola kaaba kubako era kezi 2 n'okunywa zamuzamu kuliko obuntu 3 emirundi 7 bwe giggwayo osalira ka mmeka baziyita rakaatei tawafu laka 2 ez'okwetolola bw'otazisaala watu wetolodde kibanga bw'onoosaala notasoma tahiyatu nga tugamba nti weebale kusaala ezo ziri kuli n'okunywa zamuzamu lwakuba zamuzamu yayinza ovaako oluusi nga wasiibye n'ezo ziri 2 bw'ozijjako oba tewetolodde kaba abantu balowooza okwetolola kaba byakusaaga ne bakukwata ne bagamba nti iyo gyetoolole toyinza kwetolayo wadde n'ogu biriko y'okusoma omulundi gutandikira wa nsoma dduwaaki gugwayo ddi bwezi ogenda bugenzi bwoti ngaali kusaa ekyomupiira waliwo otandikira okubala emirundi noga nti kati ogwo gumu kati ntandise ogwokubiri wa we bakikolera olina kusooka kusoma naye nga bwobanga ogenza okwetolola kaaba manya kubaako obuntu bumeka edda nga tukyali bato nga tuli eyo twakulanga seriizi 7-5 wetula kaaba emirundi 7 nonywa zamuzamu nosalira eka 2 eyo seri emu n'odayo wetolola 7 nonywa zamuzamu nosalira eka 2 ezo seriizi 2 n'odayo katukola 7 nga gakyatuwala amaki naye kati twagwa ku mpagala olidde 7 series naye buli wookola 7 gulina kuba bumeka emirundi 7 aka 2 zamuzamu oba ososeera aka 2 oba zamuzamu gwosose tekirina buzibu naye nga ebyo bitambula byonna yenkola yaekyo so si kankole seriizi 2 naye ngendagenda 14 bwe nnaazimala wanga waliwo aga nti bwe ntatula okusaala sunna nja kunafuwa kankube 14 kati nsalira aka 2 z'ennya toteekamu mathematics owuwo tugende n'owa nabbi sallallahu alayhi wasallama gwe yatuyigiriza allah abanga kusobosezza n'ogenda emakka emakka mu kifo ky'okuyimuka osalira aka 2 eza sunna nga bwe tuli wano n'oyimuka n'osaala 2 awo genda wetolole kaaba ekifo ky'okusalira aka 2 eza sunna genda wetolole kiki waliyatawafu bilbaiti latiq abantu bwe bambeera emakka mwitize nnyo okwetolola nyumba ey'enkadde allah yagamba ku lwaki era aka 2 naye neekosola ozisaala si bwe guli ate okwetolola kaaba teriiwo kati mufe kyokuyimuka n'osalirayo 2 za sunna gweyitiriza kwetolola ki bwobanga okyalina ku maanyi nga bwe gambye kola seriizi zo ne bwa okola 10 tewali buzibu feze twakulangako ennyingi zaalinga 7 naye sebo ogenda okuvaawo ngaoyo yakasera bw'ogwawo okwebakabwo oti nga bw'oguddewo tosobola na kwekyusa olw'obukowu nam imaamu n'agamba singa omwami asanga mukyala we ng'akola shiriki oba ebikolwa eby'obutambuze red handed bw'amugoba nga tayise mu mateeka okutya okumutuusaako obulabe talaka ye ebeera nfu anti era okwawukana n'omukyala wabawo ebikyamye kyolaba amateeka era galina okubaawo amateeka galina okubaawo olabagana ag'edduniya gokka ge bagamba baga nti emutwalire amateeka mu ngalo kyokka nga omusajja asse omuntu waffe naffe wano baga ti mumukubako naye nga bakutta waffe ate olwo obusiraamu totwalire amateeka mu ngalo musanze akola shiriki musanze mubutambuze yita mu mateeka
bwe kiba nga tukizuddemu obulabi n'obutemu tubaawula ne butasula wamu. Yalaga nti la tukhrijuhunna min buyutihinna, tokkizwa mujja mu nyumba ye, wala yakhrijina, ati nabo tebanoba. Ennyumba eyo ssebo mwe tuwangaalira ne munno gwe walonda mu mangi kasi omugana tugenda kubeera wano ebeefuuse iye. Mu Qur'ani olubeerera ziyita zaabwe fe tazituwa, wadhkuruna ma yutla fi buyutikunna, musome nnyo ebiri mu nyumba zammwe, Qur'an, hadith. Ennyumba ziyita z'abakyala, taziyita zaffe. Kasi newe guba muzigo nomugana nti Khadija tiwangi tugenda kubeera wano. Lwaki obusiraamu ennyumba buzita z'abakyala? Lwaki Qur'an Allah abayogera ku maka agafe agawabali buli kimu amanyi wekiri? Yomugamba nti nankani yange weti agenda asika wali pata fisimanyi webiri, yamanyi wasengeka ebintu bye, yamanyi wabirabirira, yamanyi wasettinga eddiiro kino nodda nga ate bino yabizizza eno ku luno nyumba ye. Naye ebeera nnyumba ye ng'obufumu buli validi, singa bufuuka invalidi ate bwebagikugirako kati ate awo bamagulu meeru bwebagaana. Omuzungu pozinga omukazi tazaddewo omwana, kasita aba nga azaddewo aka yine we tazaddewo, ennyumba bagigabira ye gwevaawo ugenda. Omuzungu yakyagala nnyo ate nga Allah akigaana nnyo omukyalo oyo okusigira mu nnyumba eyo, kyekikumi emize gy'obutambuze n'obuseegu, kubanga ogimulekera. For example, mwali mwazimba n'ogimulekera ajja kutya okuddamu okufumbirwa nti aliisa omusajja mu nyumba y'omusajja, ekivaamu ng'akyala bukyazi. Abalimu ku magezi aky okuleetamu omusajja, famire y'omusajja ajja kutabuka, kijalabika bubi, bla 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 bla. Ekyokubiri, buli mukyala wabanga wawangaalira teri amubuuza gy'aludde, kwe kuleeta obusegu munsi. Obutonde bw'omukyala gy'ava yenkana ateekeddwa okuba nga waliwo agenda omubuuza obwedda muli lidda wa nnyabo, ya imma kitaawe, ya imma ba, oba brother we gye yalaga ng'afuma obuganyi nga gy'abeera, oba sisita we gye yafumbirwa. Tinaimanawe Hafsa oliyimba katonda omusajja tunamugamba nti oyingira kiro nnyo, kale siganyi gano maka gange we nafumbirwa. Naye omusajja tunamugamba tutya? Naye omukyala yenna nti ebisumu byange biri mu kasawo kange wano, wenjagala wenyingirira, bwe buseegu supa. Obutonde bwe yatondebwa era ekitiibwa kye mu bimu ku bikola ekitiibwa ky'omukyala, abayimuleke omusajja bajja kumbuza gye ndudde. Weewuunyi naye wabeera minisita n'akyogera ng'ali mu paliyamenti, nibatibati omusajja nga ajja kumbuza gye ndudde afuga wa bbeeyi. Kyokka ayogera ebyo avuga namba myufu, alina n'abasirikale abamukuuma. Kye kitiibwa kye, bajja kumbuuza gye ndudde n'addamu ki? Niyo omuzungu yayagala abyabyagala nnyo obufumbo bwe bufa, mulekere ennyumba gwegenda. Kulwaki? Akimanyi one time ojja kudda wano omukole obwenzi. Jukira nti obusiraamu tebukyamukukkiriza wamuta, ate bakulaba ngozeewo haguma kagwe. Oyo omukyala alimu n'abaana bibabe yekumiwo maka ge ati mumufaako ki? Naye nga amazeeyo emyaka 8 ensi nemukuba obuswanyu nadda, si mukazi wo ssebo wamuta. Naye kenyini nga digida kubanga ebisunza bikola ki? Zagala zayingira ekintu ekyobulabe. Kashifula batugeye nti amaka ago gaba gage ng'obufumbo bwe buli bwe bugwawo, khalas sigage, kubanga tasula gabeeramu yekka n'atambula, gaba tawanya nnyo. Siivyemu genda kufumbirwa maka gange omusajja jagabu bwengalekawa, bwenga sigalamu sijja kuleeta omusajja muleke muno, kirabika bubi. Ngalejesa ngakola ki? Ngalejesa amaka gabagage ebbanga lyamala nga tukyatambula naye. Era abalina omukyalo asukka kwomu, abamu balina omukyala ng'omu ali mukyalo omu mu kibuga, kati omukyala w'omu kibuga agenda kuzaala n'agenda n'ewaabwe ajja kunaba emyezi ng'ebiri bakyamujjanjaba.
kyakula okimanyi olwokuba emirimu giri mu kibuga ngaakimuolya gitubeere wano paka oli waliddira olina kusaba lukusa nyinimu timama hafisa tie engeri giwagenda omuholidde nakiinaki ntie kati mama ibulo oli kamuli tugera tubeera naye wano paka lwolidda olina kusaba lukusa ekitali ekyo singa omuleetawo oba mulyaza amaanya oba ne bwe luba lunaku lumu oba mulyaza amaanya tewasabye landledi kukozesa ku tayito to teritore ye yina okusaba landledi nti wano twagala kukozesaawo bwetuti ne bwetuti ne bwetuti abakyala si bakusaagibwakoawo ogyewo abaana obatutte bakasse mukyalo tomugambye nedda ssebo ogyewo abaana bebatutte wamujjawe tomugambye nedda ssebo abaana bange bikwatirako wa nze mazaala nze kitaabwe okujjako nga waliwo kitaabwe omulala zeera kumpisa mu maaso kati gwe nkusabamu kigwe nga bwofaanana kusa ani akulimba ssebo ani akulimba alina okumanya nti abaana nti bagenda kulaba jjajja mukyala eryantonde bagenda kumalayo wiikiemu kikale oba lwaki sinnaku nnya oba lwaki si wiikisi bbiri omukyala oyo ssebo wamufuna asisitanti wo ateekeddwa okumanya pogramu nga bwe zitambula so sinze wano nze gano nze maka wano gano maka gange wala kutandika kunfugira mu maka gange si kufuga kuyambako kutambuza bulungi emirimu ofune emirembe naye afune emirembe naam ono agamba nti iddayo okweyambulula kw'omukyala nga kaseera katono nnyo omwezi ogumu iddayo okweyambulula ya mwezi gumu ku lwaki anti ekisooka omukyala agenda okukola okweyambulula alina kasooka ye kukakasa nti si muzito ye nga ye alina kasooka kukakasa nti siki si muzito kaifa kumu omwezi ogwo gumu ekyokubiri tagituulira na wano tujja kutuuka mu maaso tusome idda olwo idda zaakola nga omukyala bwaba agenda gituula tagituulira wano wa mwami agende eyo waabwe kwe kumuwa omwezi gumu nabbi yamuwa omwezi gumu sallallahu alaihi wasallam kubanga ye yenyini agenda okutandika okusaba okweyambulula taba muzito kyayinza okubanga ayagala atangazibwe obuufu obuufu balina ebintu by'obusiraamu omukyala okutuuka okweyambulula omwami tafunagana nga omukyala afiiddwa mwami ebyo byokusamba omupiira biba byakendeera dda ebiseera bya talaka n'okweyambulula na omukyala ngayala okweyambulula mwami ekisooka omukyala okweyambulula kitwala obudde amala kukaluubirirwa nnyo olit naye ebyo byokusamba omupiira liigi liigi eyo simanyi maaki ku maaki maaki ku maaki biba byagwawo dda nga nebeba ebaddewo si eyo maaki eridda kika ekyenda ya paasi mupiira ku supiidi paasi ku paasi paasi ku paasi bano waliwo obusajja bufe enseko naye obusiraamu ebintu bitunulira mu ntunulira feesi gyetunulamu na ebiseera ebisinga okweyambula kubaawo nga tewakyali mugaso nga n'emijoozi tebakyajambala egisambirwamu mupiira ebiseera ebisinga okweyambula kubeera mu layini eyo kati obuufu bwogamba buba nga buliridda tebubanga banadde bakyali mumukwano munne n'agenda amufaako akisidenti simanyi biki sala tusaasire rabbi nam imaamu mbadde nsaba kumbuulira ku sababu nuzuli ya suratu mujadila era ekwatagana ne talaka suratu mujadila kad samia llahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha watashtaki ila llah wallahu yasmau tahawurakuma ina allaha samiu basir ezimu kusuula ezimu amateeka amangi suratu mujadila hawula ye mukyala ayogerwako mu ssuula ebamitanga hawula radiallahu anha nam hawula bint thalaba al ansariya kyala munnamadiina
yali mukyala mbaragafu, abakyala abasajja bonna bye beegattako nti buli kimuliko kirungi. N'afumbirwa omu ku basahaba ayitibwanga Aus bin Samit radiyallahu anhu, muganda wa Ubada bin Samit. Basahaba bombiri li batutumu be Madina era batusomesa irimu. Baali bato, bafunikirwa nga bato, kati ne bagenda bazaala bwana nga budiringanye nnyo, nga bwa sipiidi, nga buliraaniganye nnyo. Nekireetera omukyala yali omubalagavu ne byute neefa, kano kakaaba, kano kagala mmere, kano kagenze wali, kano kagala kunaaba, nga olunaku lwonna talina nakadde kayinza kunaaba. Yeseetingeko ng'omukyala aggwaawo. Kano kaba keebase ate kano kazi okusikagala kulya ate kakati kati. Abaana badiringanako kumukumu. Kati sahaba ono Aus bin Samit radiyallahu anhu n'alabanga emyaka gye gy'ekivubuka tayinza kubeera mukyala afaanagana bw'atyo, kyafu, teyeyonja, akutuse kutuse. Supiidi gyemuzaala kubanga omukyala buli lwazaala omwana tulowooza nti asigala kyekimu, abaako bunge gyasootokamu, ekikula kye kikyuka, feesi ekyuka buli wazaala omwana. Kati najja amugamba ekigambo, tutamugambi bwe nkutunulako nfaananira nnyabo. Bwe nkutunulako nfaananira kiki? Nfaananira mama wange. Eyo yali ng'ombo ekozesebwa okulaga nti nkutadde, kubanga mama otunza, mama wakuzaala ekiro omukwatako. Hey, kisoboka ekyo? Nti gwe mama wange, ati ekiro gyanguwa. Omukyala oyo kyamuyitirirako n'agenda ewa Nabbi sallallahu alaihi wasallama mu maka ga Aisha gye yamusanga, n'atandika okuleeta kwemulugunya gwe era n'ambulira embeera gy'alimu. Mukwano gwo antadde, naye nga waqad akala shababi, obuvubuka bwange yabulya. Muwala muvubuka omulungi, n'atandika omusongera ku biyungo. Olubuto lwange tulwali bwe ruti, yatikagamu products ze ne zirunaanula mpaka eri kati bwe lufaanana. Ekifuba kyange tekyali bwe kiti, feesi yange n'agenda ng'amusongera kiyungo ku kiyungo. Aisha radiyallahu anha yaliwo, naye yali muka distance ng'alengera actions nga tawulira bigambo. Kyala bwasunga ku lubuto, sunga wano, sunga na kyala bwekyanga bakasuka emikono, nga ye Aisha tawulira naye ng'alengera actions. Allah naseteeka eryo suratu Mujadila, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Allah tabarak wa taala amaze okuwulira mukyala azze okwemulugunya mu maaso go olw'omwami we. Aisha agamba nti nze eyali wano ne wali nali siwulira, naye Allah yali amaze okuwulira, kubanga Aisha yaliwo naye tawulira ddoboozi lya mukyala, naye ng'alaba nti kitaliko omukyala ono alina obuzibu era alina bye yeemulugunya. Nabbi sallallahu alaihi wasallam mufunze kisa tugiyise mbufu, tugambe tugisomye, tuddange yuno nga twagisoma. N'amutumya musajja we Aus bin Samit radiyallahu anhu. Era bwe yajja ebigobo bye yamugamba, yamugamba nti ya Rasulallah, ngenzeka kulabirira mukyala wange mpaka. Era mulimu meseji, omwana omwana kitwamukuwa ng'afaanana bw'atyo, twamukuwa alabika bulungi, kati okwagala okusanyusa gwe kwe kufaanana atyo, tomugoba mukazi wattu. Ekimufudde ebyo kusanyusa gwe, oyagala akugase, oyagala ofuna omwana omu, babiri, basatu, abaana bo bakusanyule, kumbe ye asesebbuka. Naffe tusesebbuka, naye ensesebbuka yaffe eri slow ate bbeeyi yaabwe nnyangu. Tokagobanga kakazi kattu kyolaokusema nti kale watakyakusanyusa nnyo, asigaze ki? Funayo omulala oteeka eri, kubanga Hawla bint Tha'lab al Ansariya radiyallahu anha yagamba nti ekyali kimufuula bizi n'ateekolako olunaku ne lugwa baana.
kubanga bwali bwaliranigana nnyo ng'ate bungi. Olaba ozaala bulongo bubiri bwokka, bubiri buti ne bukutabula. Olidde omutuyigamu nti ebiseera ebisinga omukyalo oyo akutuka yalina figa neefa, era Hawula yakimugamba nti waqad akala shababi, obuvubuka bwange yabulya. Nali mwana muwala muvubuka alabika obulungi, oyo yaganyirwa mu buvubuka bwange bwona, nabulya nabumalako. Kaleta ngamba ngenda ani agenda okuntola nga nfanana bwenti. Ensonga y'okuba nti omukyala takyakulabikira bulungi olwa figa agezegeze, olwaki si nsonga nnene kumuta. Bino ebyokuntabuyirukuka simanyi bishisha ebyo bishiriiki, ebyo ensonga nnene. Naye nti bwe mutunulako bwe nti tafaana nga bwe yajjira, ani age nti asobola okusigala nga bwe yajjira? Family planning family planning nesibageza kanti lwaki togendeza ku mmere, toza nno mmere. Famire yenkola bweti nga ageze ate abalala nemusiwula nemukoza yenna nga neweyesiga ekizigo omuntu nako nga teyesiize, kanti famire ate abaami bakusobera. Alesi ono omuwala gwe twamuwa mukutudde ngalengera kasiniya 4 ng'akalamuza, takimanyi nti nakola mu myaka 4-5 kagenda fanna luba. Buli onoogera ng'olamuza, buli onoogera ng'olamuza. Ekyokubiri, tuzadde abaana 2-3 omukyalo omunyiga agende ku family planning, tufune method emu kwaba agenda ng'agitandika. Ekisooka family planning kyesooka okukola, ekendeeza enkyanga ya kapiira mu kisaawe. Kyokukola ekivaamu olaba akapiira tewakakyanga bulungi ng'osayininga omuzannyi omupya. Omuzannyi omupya kyasooka okukola kukunkumula bwana ate ono bwe wamusiba, oyo gwe ate omusajja ono wamugaana mbutwagala abaana bangi nadda ku famire. Kumbe ogenda kyankalanya enkyanga ya kapiira. Kizibu nnyo omukyala ali ku family planning method yonna ng'enkyanga ekyalinga li wamufunira nga yakava ku ssomero kizibu. Kubanga etaataganya ebintu bingi nnyo munda, movement y'ebintu bingi, flow ezimu zikyankalana. Abamu nga n'akapiira tekyagala kukakyanga kiri awo, waba nakyanga gula kuba gweyagala kukyanga n'alyoka ayingira ekisawo naye nga tabiriiko. Kati omuntu ng'oyozaamu nakyanga kyekimu. Alekawo ono n'asayininga omupya omuwala omuto kyekisooka nga katuka mu bufumba yasooka kuteekawo baana be naye. Omusajja bwafiirawo nesifuna ssente, guno alina ssente empya n'enkadde, kansooke muzaalireyo obu manye nti kati nange ku mugaati kwendi. Ate oli bye wamugaana family planning ereetera ekisaawe. Mumulaba ku Premier League ne mu first round nga bawumuddemu, baddemu ne bafukirira ekisaawe, balina taapu ze banyiga, temuziraba bulijjo. Ekisaawe kirina kuba bwe kityo, naye family planning etaataganya taapu ezo. Kakkani ekisaawe bazanyi bagwa banuubuka, era ekivaamu ngu abazanyi bagamba nti ekisaawe kino kisambiramu si kituufu. Sinzira zijjudde binuubule, nina buluuzi na tebategedde bulungi. Ani atategedde? Bana badotcom bagezi bazibu. Era batategedde ba under age. Tuli fena? Iwano kizibu nnyo okungamba titulaba nko kisawe kya mupiira ng'abazanyi bali wali ng'ate bali mu kiyiwa mu mazzi. N'obuuza bantu banakisambiramu batya, ate awo ekiba ekirungi ebitagambika. Naye family planning ezo taapu ezitataaganya, bwe mali zitataaganya ekivaamu ng'oga nti kale mukazi tangasa biki, kanoonye omuki, wadduka baana ogenze ku baana. Kalegeza bulungi akantu ako, yonna method gy'agenda okugendako, kaweta simanyi kumira kaweke okimanyi nanka simanyi bigere bimutaataaganya.
wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Donate today to support the Masjid Carpet Appeal as we continue to change the stories of many mosques. Send your donation on 0708 22 23 30 or 0788 02 03 01. Is she right? Yes.